Wabulo sobola, ntulo tiamuti mojoka Nini no senga, no kajala sebo no salako Luako mojima wasanga chifurukwa Ngagwazi kanga vanimba ngana vira vira Senga vyantra manga vyanyiwa antivaniza Nariko busungu, wanyigebi undu Olimazega kutimpa, ye wamponye nyota Nafuna kweze natuka Uli akantu akapotulo Akalunji newe kalia
kate kabwawo akantu akatali na buchamu banange wenkaloza ne mpesanyu oh akantu akalunji okuzama buli mundo wozane njo yokuba nawe akantu oh baby akantu nomuzungu kamulemo kukanyonyola mukwano kwagala olinzita mu muntu ehe olusiku yoya olwaka akantu Maya kunda tiabambi kale wasukuluma iyo ba wakulira wa mama watalina wachama kale watukanyabo wantabula tabula tabula dobongo akantu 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 kulirwe nkaloza no tulone tubula uli akantu akapotulo Yo kuzama, buli mundo wozane njo yokuba nawe. Akantu oh baby akantu, nomuzungu kamulemo kukanyonyola. Yeah, yeah, yeah.
Tata wa munawe nganda wali uo tuwe yanzo tuwaniliza musanyu ilona kwa uruwale ilo kuruwa mtuwa wange Sebunya Rogers Director SB4 MEDIA tuwe yanzo nyo tuwe yanzo nolwe isho mkirize kutuwa bade tuja tuwa wangono yete kikedwe ukujo kuchalila kusenga na kuata kumunsawo ye Yayo demu nabaka kalabu kayagala okulekera senga wamu nabatu aniliza olunaku olwaleero bulungi we muti tukirize mukadde waffe twetolole mu tuleme kugwa kamunguluze etukome mu dakiika mbiri ate tweyongere okulaba ebinatambula bulungi naye nga byonna ebyo tubikola olw'okwagala n'okusiima oluggya luno ono mutu wange ne bwemulaba ali awo babadde bambuuza mu nyumba nti wali obyeko naga sibangako n'olwaleero nze ntegedde obubbi bwe we buli era kati takyebalaabala nti si mubbi mumukubireko mu ngalo ez'amaanyi ono gwe tuleese wano abakulu basenga mukkirize mubbi naye yabba ekintu kimu kyokka gwe mutima gwa munne oli atudde wali Mwesha wangu wababa kwa biya mnyumba na iwa wabono ya bamutima Mwkirize
tulete ebirungi nga tuliyirira obubbi bwe olw'okubba omutima gwa munne. Ate nensanyuka nnyo kubanga n'oli atudde wali labye nga ekibumba ky'ono kirabika tekikyalimu nnyo naye yakibba. Omu ku bo alina kiyabba ekyamunne ekibalaga nti kati banaatera ofuuka omuntu omu. Kale nja kusaba bazzukulu ba Kasujja ab'eddira engeye ojjeeku bano abasigala wano abasigadde tugolokokeko tugende tulabe emmotoka yaffe eri entonotono tugigule bbuutu tuleete bya ssenga. Naye mukolo gw'okukyala ebirabo tetubireeta wano bwe tuti naye olw'okubanga mulimu bannaffe abatasobodde genda namayumba tugenda kutwalako ebirabo mu nnyumba bibiri bituuke namayumba omukolo gw'okukyala bwe gubeera. Ate ebisigadde olw'okuba tutambulira wamu ne bannaffe abali ene nabweru tusobole obbireeta wano ebirala tunaabiraba nga bwe binaatambula. Joshua the magician, little pussy the writer. Uli akantu akapotulo, akalunji newe kaliate kabuawo. Akantu akatari na buchiamu, banange wenkalo uzane mfesanyu. Oh, akantu akalunji okuzama, bulibondo uzane njo yokuba nawe. Akantu, oh baby akantu, nomuzungu kamulemo nyonyola mbulirwe mkuloza ko mukwano mulwano tulo nemere nemokulya wemba sikulaba wanungira kache bibi agawana iko kanoga iwe chiba chisobo kadamo nunge toba na kutiana kiriza eye muno mumutima teriche njagala kusinga gwe mubirine musai ebyange gwofuga uli akantu akapotulo akalunji newe kaliate kabuawo akantu akatari na buchiamu banange wenkaloza ne mpesanyu. Oh, akantu akalunji okuzama bulibondo woza nenjo yokuba nawe akantu, oh baby akantu nomuzungu kamulemo kukanyonyola mukwano kwagala olinzitamu kakantu uba mukama yakunda tyabambi kale wasukuluma iyo ba wakulira wa mama watalina wachama kale watukanyabo wantabula tabula tabula dobongo akantu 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 karoza no tulone tubula uli akantu akapotulo akalunji mewe kaji okuzama bulibondo woza nenjo yokuba nawe akantu, oh baby akantu nomuzungu kamulemo kukanyonyola. Thank you.
Wabulo sobola ntulo tiamuti mojoka nini no senga no kachala sebo no salako luakumo mutima wasanga chifulukwa ngagwazika ngamanimba nganabira bira senga vyantama ngavyanyiwa antivanyiza naliko busungu wanyigebe undu olimazega kutimpa yegwamponye nyota nafuna kwenze natuka do not survive again in HT Wachabu. Rafene Busuja, on top of the Ramaro, Puya, Ulidanga, Kavamuita. Already to kill the Batata, Bakuru, we never sing up, and so Kulidanga, what we eat, and Michakola, Chimaga, Kuzizayo, and you attend again the watch, whatever you get it, every water, to kill the Akatunda, Akadako, again the condos of Terefu. So we're all going to be tugenda kubala emirundi esatu gyokka atugamba emirundi esatu emirundi ebiri omulundi gumu sera engalo n'akalulu siwulidde Chigambo, Chigenda, Massacha, one of the Chigamba, Taratara, Taratara, Taratara. Joshi Wanda Magician, Little Bossy, the Rata. We are come to a Capotulo, a Kalunji never Kayateka Puawo, a Kantu Akatarina Buchiam. Banange we nkaloza ne mpesanyu oh, akantu akalungi okuzama buli bwe ndowooza n'enjo y'okuba nawe akantu o oh baby akantu n'omuzungu kamulemu okukanyonyola buli lwe nkulowoozako mukwano mulwano tulo n'emmere nemu okulya we mba sikulaba Soboka de monunge, tobana kutiana kiriza, eye, muno mumutima, teri chenjagala kusinga gwe, ontambulina mubiri ne musai, ebyange gwofuga, uli akantu akapotulo, akalungi ne wakalya
nange we nkaloza nempesanyu oh akantu akalungi okuzama buli mundowooza nenjoyo kuba nawe akantu oh baby akantu n'omuzungu kamulemu okukanyonyola mukwano nkwagala olinzitamu omuntu ee olusinkuyo ya olwaka akantu oba mukama yakunda tyabambi kale wasukuluma iyo ba wakulira wa mama kwatalina wachama kale watukanyabo wantabula tabula tabula dobongo akantu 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 kulirwe nkaloza no tulone tubula uli akantu akapotulo akalungi Yeah, I'm